ngomu kukawefu wukuta sobu tonde wensi etende kido liyebye mikono elia nakawa training college ngabaliwa muneba na mikagu bata ndika kawefu wukutende kabayizi abagendo kule mbela mwente katika yoku pangule moto kenkade okuzija mwevi ntu ebyo bulabe elia obutonde wensi nokula mwevi ntu ebyo mgaso mwente kateke kulungu do mwezo mlamba abayizi chikumi bebatende keduo bukugubuno elaba nencha ya lero bawele duwe mpapla ezo kumalizo kusoma kumukolo gweta biduwa ko abakungu okuva miniso y'ebyentambula n'abavujirizi okuva mu ggwanga lya Japan akulire ttendekero lino Muwanga Fred atubulidde ku bukugu abayizi bano abatikkiddwa bwe bafunye. Singa ugenda ku bifo ebirala nga galaji muloka bwe zikaddiwa omuntu akitwala mu galaji ogikanika nene emulemerera weesanga nti nno muloka osobola okubeera awo emyaka n'emyaka kuga ekintu kino tetukimanyi buwanvu bwakyo naye kya mutawaana nti emmoloka eyo zirinamu ebintu bingi nnyo ebyobutwa. Muwanga alajanidde gavumenti okuyisa etteeka erinayambako okulungamya omulimu gw'okupangula emmotoka enkadde kubanga basinkanya obulipo bungi ekintu ekiyinza okwongera okukalubiriza abakugu bano mulimu guno. Tetulina tteeka lisobola kutulungamya ngeri ki gye tusobola kukola mu mulimu guno kuba kakati ebintu ebyo ebyobutwa bye tuba ebiri mu mmotoka ebyo tubihandulinze tutya. Enamba ezo tuzikutte tutya kubanga oyinza okwesanga nti omuntu enamba eyinza okuva ku muloka n'agikozesa emirimu emirala emikyamu. Amyuka omubaka wa Japan mu Uganda Tomotaka Yoshimura asabye abayizi abatikkiddwa okuteeka mu nkola obukugu bwe bafunye okusobola okukyusa ebitundu byabwe. Japanese technical skills could contribute to the reduction of waste from used vehicles in Uganda. Such kinds of waste have nowhere to go. Kamishona mu minisitule y'ebyentambula Engineer Winifred Naluyinga ategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu bw'abakugu abasobola okukola omulimu guno obulungi olw'ekigendererwa kyabwe kisobola okuvaayo. Bw'abaawo agenda okuteekawo enkola eyo ey'okusumulula emmotoka tubeere nga tulina abantu abasobola okukola omulimu guno mu buyonjo ate nga tetusaasaanyizza ebintu yetuje ku motoka ezo. Abamu ku bayizi ababanguddwa mu kupangula emmotoka enkadde batubulidde ku ngeri gye bagenda okukozesaamu obukugu obubatendekeddwa. Ngenda kubeera n'ettaafa eryenteeka ku kukuuma obutonde obw'ensi. Ekyokubiri nfunye omukisa nti nsobola okwegatta mu bizinensi eno ey'okuggyawo emmotoka zino ezikaddiye. Paul Bakabulindi, BBS Telefinance.